Tusinzira ku Lifestyle jukiro naku lweggulo omwana mulenzi amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi nga ono ye spokesperson wa People Power, Our Power, oba Your Power, not Our Power, Your Power. People Power, Our Power. Omukulu oyo Joel Ssenyonyi yagattiddwa ne mwana munne in a scientific wedding. Mwana munne amanyikiddwa nga Grace leero ategeddeko One Beautiful. Bano bakoze embaga yabadde ekimpowoze the same time. Yabadde so secret. Eddie Kenzo yomuku wafudeyo ne bayozayoza mwana mulenzi Joel Ssenyonyi. Eddie Kenzo agambye Ssenyonyi mbutuufu nali simanyi nti Ssenyonyi ononsooka nali manyize ngendo kusooka. Jukira Eddie Kenzo ono yafiirwa omukyala last year abatunga babuza Eddie Kenzo za coach but up to now abadde nga tayina n'ekimu kye yali alowoozezzaako ku by'okuwasa tetulabako ku mukazi yenna gwapepeya naye ali awo. Jukira asiraanira eyo wabayitewo batya Cote d'Ivoire ensonga nti ebintu byamutabukako kati niwaba wakuwasa abagenda kuwasiza eyo aba alina kudda wano bw'ati agaye munnange mukwano gwange omulungi onsaaliza mbadde sisirowooza nti obulamu bwo onoosooka okufuna omukyala naye munnange onsoose omufuna naye anyway nkwagaliza emirembe emirungi nkusabira okubeera obulungi nkwagaliza obulamu obulungi bw'atyo Eddie Kenzo obubaka bwaweereza Joel Ssenyonyi n'amugamba mutuufu yeewunyiza nnyo okuba nga amusoose nti Eddie Kenzo watugamba mwe muli basemyekozo kyekisooka mwekolera ssente zammwe ate wagaana okusalawo ekiddako eva obeera mu kukaabakaaba n'akukuba mimiro ate munnange ate omukyala doidoi sotosa kufuna kiddako bwobanga okyalimu eyo embeera I think okuvamu eyo embeera mwoli olina okusooka n'osala n'omanya nti kati eira ngenda funa oba sigenda funa naye obanga nona kukirowoozaako ko ng'okyalowooza ku mukyala yagenda kizibu okufuna omukyala ndambigere ebyo omukyala that's what is happening so tekimugaye kwagaliza gundi kirungi kwagaliza mukwano gwe Joel Ssenyonyi kuba bonna bali mu Limelights bwe gutebe gubadde so ye waka waweereza mwana mulenzi Joel Ssenyonyi so Eddie Kenzo katukusabira ojja funa just onaku agala bagazi kusalawo naye bokera kuzi kumanya nga nti oyagala omukazi naye omwagala leero omufunirawo kubanga you have the capacity, you have the access, you have everything oyina buli kyekyetaagisa okubeera n'omukazi olaba abatalina kye balina babalina ate gwe nze wasu Emmanuel.